bansalira omusango oba mujjukira nga bansalira ekikazi ekyampa ebyaka ebyo byonna byonna omusango gwali gwa FDC kyokyo kati nzize kuwagira ba FDC ab'ekibiina kyange naye olwokubandira wa people power ate mukikuba nnyo ate nga Bobi ajja president waffe ajja gambe nange kambuzebuze baalakwata ba people power nga mbeera wa FDC baalakwata aba FDC nga mbeera wa people power ze Vale.